Kusawa nga sato zencha ya lere moto kumubade mutambulira ababaka okuli Allan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya. Zitu se kukote nkule ozise emisango gy'abakali ntalo ba International Crimes Division. Wabula, bano tebavudde mu moto kaza abo okutuusa ng'obudde bwa kkooti butuuse. Oluvannyuma Ssegirinya afulumye emmotoka mwajjidde kyokka ng'aliko abantu bamukwatiridde era ng'alabise nga mugonvu. Oluvannyuma kkooti etudde ng'ekubirizibwa omulamuzi Alisiko Muhanji. Ono, bannamateeka basoose kumwanjulira abavunaanibwa, ababaka ababiri ssaako n'abantu abalala bana, kyokka Ssewanyana tabadde mu kkooti. Bano, babadde bazze bawulira ebikwatagana n'emisango egibavunaanibwa. Kyokka munnamateeka wa Ssegirinya ne Ssewanyana, Samuel Muyizi, asabye kkooti ebaweeyo ebbanga lya mwezi mulamba, abantu be basobole okufuna ku bujjanjabi. Kyokka kino munnamateeka w'abawa babiri abalala ssaako wa gavumenti, basabye ebbanga lino likendeeriridde ku wiiki ssatu. And the speed trial cannot take shape owing to absence of his co-accused. My lord, the prayer of 1 month is very unreasonable. My lord, we don't want to be perceived as persecutors in this respect. As such, we shall have no objection to the adjournment. Oluvannyuma omulamuzi Muhanji ategeezezza nti bano baakudda mu kkooti nga 27 ogw'okusatu era n'ayongezaayo akakalu k'ababaka okutuusa olunaku olwo ate abavunaanibwa abalala ne baddayo ku alimanda. Kkooti etegeezezza nti ensonga y'obulamu nsonga nkulu era omusango guno tegugendagenda mu maaso kuwulirwa bantu ku mutendera ogusooka olwaleero. Neyongezaayo omusango paka ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'okusatu omwaka guno 73. Munnamateeka w'ababaka Samuel Muyizi agamba bagenda kusaba kkooti ekkiriza ababaka bano baweebwe paasipooti zaabwe bagende bafune obujjanjabi obw'ekikugu ebweru w'eggwanga. Zibadde zaakuteeka ya application ewa registrar okulaba nti nno the Honorable Allan Ssewanyana paasipooti ye emuweebwa asobole okukola ki ogenda okufuna obujjanjabi admission eri Nairobi. Ekyo nakyo tugenda mu maaso nakyo. Kyokka omubaka Ssegirinya wadde nga gwe mulundi ogusoose okulabikako mu lujjudde okuba lwe baateebwa abadde n'ebigambo bitono ddala. Olw'embeera gye ndimu n'omusango guno tetukkirizibwa gwogerako kati kanso kayogere ku lwange. Mu butuufu mentale, fizikale, medikale bano ababaka tebanaakuba ready for trial. Ono asobodde okutulaga omubiri gwe ng'olususu lwe lufuukuuse ku mikono era agamba nti abasawo baamugamba nti alina kookolo w'olususu. Ono wabula aganye okutubuulira oba ekirwadde kino yali nakyo nga tanagenda mu kkomero bayakifunira eyo. Problemu just skin cancer obumanyi bufuna ekizibu bintu bidevelopinga. Ate ye Ssewanyana atasobodde kuva mu motoka mwajjidde okuyingira mu kkooti naye tusobodde okukwata ku bifaananyi bye era ng'alabise nga mugonvu. Bano bavunaanibwa okuba emabega w'obutemu bw'ebijambiya obwali e Masaka ne Lwengo mu mwaka 2021. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.